can't stay without you. Baby boy, I love you. Oyo nno akuyimbira akayimba ako ne kali akasoose n'olulala bw'ojja okulaba bamuyita Aida Mugo oyo waffe Gombe omwana yatandikira mu The New Eagles Geoffrey Rutaya yamuleeta kale naye ng'amanya Josephat Sega president w'olugamba Celebrity Friday oyo gwembaga byajja okuba omugenyi waffe naye we first congratulate tukulisa nnyo Pastor Augustine Tamale oyo nno Chief Finance Officer at Vision Group etwala ne Bukedde Family Bukedde Lupapula TV Obukedde TV1 Bukedde 2 ne online omukulu oyo yatikiddwa ebintu by'eddiini kakati Tamale nkyamukunoonyeza mu kulage bulungi mu baana abakulu yasomedde mu University ya America Tamale Pastor Augustine abo bayizi be yasomye nabo abamu kubo yoyo awedde emirimu akuvuze waawo yoyo yennyini ali wakati atikiddwa enkofiira eyo gy'olaba si mugezi mulwadde ebyobusumba birimu era atera okubaako ku Radio Bukedde Farmer embutikizi ku Sande ate yabala ebitabo bya wano so abemu ku bayizi n'abasomesa be beebo katulabe mukolo bwe gwabadde ne bwagamba Nyanze Augustine Tamale nfunye diguri eyokusatu mu byeddiini ng'oggyeko biri byenkola ebyokubala ebitabo eyo nayo nina ebitabo byayo ne diguri zaayo nayo ziwere 3 naye kakati wano mu byeddiini nfunye eyaki eyokusatu ennyambye okutegeera engeri gye tusobola okukolamu omulimo gwa Mukama nga gugasa ekkanisa naye nga gugasa n'ekitundu ky'oba olimu ne tuyiga n'engeri gye tusobola okubangulamu abalala nabo bafuuka abaweereza abalungi ate abafa ku bulamu bw'abantu ekkanisa terina kkula ng'aba bagikuŋŋaaniramu ate tebakula nabo balina okukula olina okufa ne ku bulamu obw'abaweereza abo mu by'ensimbi omubiri n'ebirala ne tubanga tutambula bulungi n'abakkiriza okubabuulirira entambuza ey'obulamu bwabwe kati weesanga ng'obulamu bwo tebugudde lubege nti oba oli nnyo ku njiri amako gatadde oli nnyo ku njiri eby'ensimbi ebibyo biragaye ebyobulamu tofa ku ndwadde tokola dduyiro biki ebyo byonna mu ebiri omwo bakuyigiriza entambuza y'ebyensimbi ozikwata otya n'ossaawo systems ekkanisa neetaba nti nno terina system yeetooloolera ku ggwe abantu teekawo obukiiko teekawo departments mu kkanisa bitambule bulungi kati ekyo kituyambye nti kati abasumba bagenda bavaayo okusobola okutambuza obuweereza buno obulungi ng'oggyeko ekyokufuula abantu abayigirizwa ba Yesu okuba n'embala eyo eya Yesu naye na bino ebirala byonna birina okutambula obulungi entegeka eno egenda kukyusa abasumba ekisooka baali tebaasoma ku buweereza beekukuma gye beekukuma mu myaka gy'ensanvu nga beekwese gavumenti yali tekkiriza balokole kubeerawo kakati buli omu n'asumba abantu mu nnyumba ye mu gy'ekinaana bonna ne bavaayo buli omu n'ateekawo ekiwempe kye nga tafunye kutendekebwa kakati abo bennyini abali mu kubuulira enjiri betutendeka bayiga enzivunula ya Bayibuli ennyiriri bamezi kunyoola nyoole ekyokubiri tebaamanya nkwata ya nsimbi mu bitongole kati tubayigiriza financial management zitambudde zitya tebaamanya nkwata y'abantu ebyo nabyo tubibatendeka ne strategic plan engeri gy'okubamu nti ekkanisa erina kwolesebwa ki eragawa oteeketeeke bulungi naye ne bw'osoma koosi eno ekuyamba ate mu mirimu gy'emirala kuba nange emmangudde mu strategic planning mu communication kuba nze saasoma mass communication nze nasoma bya business studies naye akati communication naye mufunidde wano naye mu kunoonyereza kuba tukola research ow'amaanyi akusobozesa okumanya engeri ekkanisa gyegasa ekitundu mu eri terina kubuulira bubuulizi njiri naye erina okugasa n'ekitundu ekyo mu nsonga endala kulika nnyo Pastor Augustine Tamale nga babaga nti ye Chief Finances Officer Vision Group yabala ebitabo yabala ssente n'asukka abuulira enjiri abeerako ku Bukedde Farmer buli Sande omukulu oyo mu budde obw'okumakya obusobola omugoberera kale omugenyi waffe nga bw'ajja katusembyeyo kino namusanze omukyala Fauzia Nakiboneka the Ebonies naye munnange omukulu oyo mulaba takyateewo okukukuta ne Mr. Henry nabasanzaawo neŋŋamba ate munnange olukokola luno luteekako otya kuono
ono Henry mujukira nkutumidde nnyo muganda wange era naye munamawulire naye yakola ensasagge nti bwe yagenda n'agenda ne prima ate yali owa stede bannaye ne biwanvu simanyi nalina olubuto ndaba olubuto awo lugize luba lugezeemuko mu mbeera eyo yono nga bujjukira ebyo bwebityo kati byembadde ngamba nti kakati munange tebiyitamu ne bigenda ono Fauzia nga aludde n'omunankani we mu Ebonize eyo bano era since then just stayed on bambi obulamu bwagenda bulala yafuna waawo nga bw'omanya ebyalaavu n'afuna omulala n'alema omutima atakwagala oba omulaba gwe yafuna bambi omanyi nga bakukyayo ofuna omuntu naye ssebo ne bw'ofunanga abiri abasajja mukimanyi obula ne bw'obagatta okuweza omuntu oli tasobola kuwera kakkana agenze mu rehabu avuddeyo ne bwebwe bityo naye nze baŋŋambye nti bino bo mukwewozaako nti bano tulina bintu byaffe byabwasenga bye tukola kakati era nze ngenda kubasenga awo ensonga ate ntegeereza ono bino nabiri neŋŋamba kale tunaabirwa saagala kuwanvuwa nnyo mu bintu bino naye tubaagaliza byonna bye mubala bwe mba byakwagala naabyo bwe bityo nalabako ba Fauzia omulundi gumu da myaka oba 25 da bwe bazanyirangamu life mwattu kyatagala nokuwulira bw'omubuuza ne Eva Namulondo nti life mwattu mwamuzannya ddi twamuzannya tuli buto timwazannyako ne Nakawunde abambi bakkakkanamu nga tebalina bye boogera nnyo just okubabalirira emyaka tebakyagala nnyo abakyala lwatu banaffe tetugyagala kugibalirira naye byebyo katulabe Fauzia byanyonyola tulabe omugenewo omugenyi waffe okitegedde bibaawo but nze Fauzia mpomanyidde ebbanga ddene ebyo tubeera tubiraba ebintu ebimu byakuyigirako ebimu byakulaba n'olekaawo so nze Fauzia nze mbaddewo I've survived all the time I've been in the industry tewali kinjuza ebintu byobbe bibiri bitya mu kisenge ebyasenga nti basenga abamu ne bamanyi okubanga nabo banoonya nga si bafumbo naye nze ndi mukyala mufumbo nina family yange lwakuba sigiteeka mu kamera kati ebyange bitambula bulungi otherwise si kirungi kufuna amagezi ku muntu atali mu kintu kati munange senga nno gwe omutuufu tutumirire ku mwami wo omwami wange omwagala mutumidde nnyo kubanga nze njagalanga bwendi yafuna munnakatemba we amanye ebiseera ebisinga mbeera mu acting bwe mbeera ewaka mbeera mukyala so mutumidde nakatemba wekaga tusoose okulaba alina omwami atalina mannya alina amannya naye byokoma okuwa abantu mu public nabe kwe bakoma okusinziira okufightinga back okitegeera so me I chose to live my life privately and it's better that way. My family is safer that way. My kids are safer that way because you never see me on social media. Bana bameka. Nina abana ndi mukyala mufumbo. Tebagala. Nedda namwe tembala bana. Naffe tetubala. Nedda mama. Naffe tetubala. Tetuba nze sibala. Seguya. Bw'otuuka n'oyawula obulamu obwo obw'emirundi ebiri. You live a happier life than gokwata obulamu bwo bwonna n'obukola ki. You think people care? You think those cyber in-laws care? They don't. They want entertainment. That's all. That's all. Ne mukuluwo Dr. Bosa naye twategeera luvannyuma omunankani we nti wuuno mwe lwaki mwekwekanga yamala n'amuleetera ndowooza nga kimukakatako anti munnange ffe baatufuula abafumbo ne Dr. Bosa for so many years naye nga buli omu alina family zaffe nga zeemanyi naye ndowooza oluvannyuma nagawanyi kanzija ekyebbeeyi kyange nkikuba abantu mu maaso baleme kuddamu kunsibako Fauzia era ekyebbeeyiro yakireeta mu theatre awo kyatunula bubi nnyo nga mwemuzannyanga abaagalana ekyebbeeyi kya Bosa nolwakikiika ensingo ekyo kya bulimba kuba ekimuli kya Bosa tusiiba bwe tuti singa nali wakumutwala singa namutwala emyaka gye nzannye naye so ojja kusanga nange nze sengawo ensonga mu bantu abo ababiri abasajja mwe mutyo abasajja batunula wansi abakyala batunula waggulu tetukitegedde bulungi omusajja waba anoonya omwagalwa atunula myaka gya wansi ate abakazi waba anoonya omwagalwa atunula omuntu amusingako usually nange ninga gwe nasoose kutya mpaka lyekinyonyodde naye oyo Fauzia kiboneka kati omugenyi waffe yono nga bwe mumulaba Nze. Kibona okulabe bulungi
kwese tbalulabye yenze wansi keeka akagatto kaffe kali kagatto tebakalabye bulungi then tugire kutaaga bakalabye bulungi akagatto obogo wavuyamu ekigere bwoti bakalabe iyola n'abaana ba kamera bagezi bazibu bakakubye bulungi kugulu kyekyo kasikaati ka dress ka dress kyekyo mbadde nina kayita ka browse waggulu kalungi kali golden kala ka chocolate nga ye akaviri kyekyo kakumako ku matu ono nno gwe mulaba twali tumufiiriddwa nnyo mu kabenje kakulike kabenje nakawona kama mulungi bya bimwesatu ng'omunaana na 13 toyinza nakyerabira sisobola kuba nali nyingira birthday yange nga 15 nga birthday yasanga ku kitanda naye alhamdulillah mukama yakomyawo bulamu kati wendi tutambula tukuba ndongo kale beyanjulira bakulaba amanyi ayinze Aida Mugo omuyimbi wammwe wa first grade production New Eagles ovaayo New Eagles navaayo kati ndi mu first grade yeriwo ate eyo first grade mpya twagitandikawo ife naye tebakutegedde bulungi balina kyebatannyonnyodde omwami gwe wali naye mu kabenje yaani omwami yembazira Tony mukwano gwange ennyo best friend yeah like a husband katuwumule mutukomewo oyongerako bibi yoyo Aida Mugo twatandise dda n'omugenyi waffe oluyimba luli olusoose baluyita batya olwo oluvuddeko nakuwona lwaki ennyimba zo muli era ninakugambako nga mpulira oluyimba olinga kiggwayima nga mpulira muntu naye nga ate oluyimba lunyuma nnyo kirabika wasooka nnyumirwa luyimba nga tonnamanya ani nnyinirwo nnyinirwo nenvaayo nga yenze ng'ate tosuubira nti yenze lwaki kubanga eddoboozi nga poomu nnyo kati nga tosuubira nti nyinza ovaamu eddoboozi epoomu werityolimba nga yenze kubanga zaate nasooka kumanya gwe kuba muni Eagles wajja ofeetanga ngendayo nnyo so nenkulaba kati nempulira nga nesimanyi nti gwayimba alithinki nasooka kumanya gwe okusinga ennyimba asooka manya nze ndowooza notafokasinga nnyo ku nnyimba z'ennyimba kumanya ni nyinizo nafokasinga nnyo ku muntu afokasinga nnyo ku nze aye music n'omusuula eri naye nga yenze ddako kali bakulabe bulungi njagala abantu bakulabe bulungi nzira eno awa kati omuntu ategere bulungi si kirungi kwekwekamu omuntu bayibuli ega nti koleze ettaala gireke emulise togibikka mu kibbo kati gwe webisse eno bwoti ibannaye nzuno nzaalibwa Gomba ekabula socket etawuni yaffe akaalo bakayita Bulwadda owenzaalibwa bannange oba naatera tutuuka ewaffe emaddu kati oyita waka ate noyita namulujja ng'ogenda ate okimenyedde ddala oba nti waŋŋamba nti Bulwadda Bulwadda wewaffe oyita ova Bulwadda nodda ku mabanda nodda mu kitakata mu kibimba nodda ekitakata nodda ku CU nodda ku RC n'otuuka emaddu mu tawuni awo n'otuuka ewaffe wali nga ku luzzi lwa kyeyagalire Gomba bannange munatusonyiwa tuli beGomba kati byonna byemuwulira tuwogera waka wava otya eGomba ate nava ntya eGomba nagira kuloole nga bazze kunjijanjaba mu ddwaliro naye motoka ya Joseph Kipapula yokka yaliyo kati genda maazi Joseph Kipapula omumanyi wa taxi Kipapula nno nga babita Kipapula kuba alina ssente nnyingi genda mu maaso kakati nze najja ndi muto ne maama wange ng'avudde mu kyalo azze Kampala n'atuleeta nga taleka baana be mu kyalo ne tujja era nkuze ndi makindi wano paka kati maama yagasereka baana bange mu kyalo yaani amanya maama wange omulungi Naalongo Nasimbwa gyali ate taata naye gyali kati amanya ge ogenda googera naye Saalongo tata wange
tumiddeko nnyo Ssaalongo wange gyali naye gyali ye yasigala eri bulwadda kale erinnya singa sibadde wegomba saali lijjukidde bulwadda ate nkutumidde nnyo Hassan Lwadda omusobozi w'amayumba n'ettaka n'ebirala ebisingaawo kakati bw'otuuka e Kampala olwo otandika otya okuyimba tutandika kuyimba wetuba tutandikira tutandika okuyimba Mzee Geoffrey Lutaya ng'ayise auditions ku dance floor ennateete 2013 nena genda mu maaso 2014 ne tugenda mu kusunsulwamu emitendera nga bwe gyali nga bwe wagiraba gyali mingi ne tutuuka ku final ku Bat Valley ne tuyimba era nze omu ku bawanguzi ab'empaka. Yayitamu ne Grace Khan? Nayitamu ne Grace Khan, ne Sasha Brighton, Giovanni Luzinda, Caritas Cario, Rachel Namiro, Robert Trotter, Henry Mwanje, ani omulala awo gwe neerabidde. Almost erabeevo. Bettina Namukasa. Kale weewuunye. Mwana wa Bikira Maria twali tugenda omwerabira. Ndowooza beebo bese kyajjukira. Era beebo abamanyika. We bituukidde essaawa eno buli omu alina bwali at least bangi bamanyika nga jo Caritas Cario yali mu America namusangayo omwaka ogwedde Boston. Era neebaza mukama wange omwami Geoffrey Lutaya n'omukyala Irene Namatovu okutuwa platform okutuleeta ne batulaga ensi. Bannaye abantu abo bo batendesa abantu nnyo kuba ate Lutaya yasusse okutendeka yatandikira na ku Namatovu mukyala we yennyini tujja bayiwa tugenda kuyimba kwagabye bwatuwa byonna tulina obiraga ensi tituli product yammwe naye simanyi bantu bayinza kusasulwa abamu Lutaya ne Febe nasolo yadda ngamba eggulu nga Lutaya era bwe yava mu Eagles Ebonies era yamutwala ate n'amutwala ewa Katolo bw'amabanna ekirungi muzeeyi amanyi nnyo asportinga nnyo talent abalaba nnyo obusobozi mu muntu n'agamba oyo njamugyamu kyenjagala so ali blessed kyenyinza okugamba. Lutaya goyise muzeeyi yagamba nti naye bayamba muyambe so abantu beba tebetaaga nnyo nange nsportinze nnyo abamawulire ne mbatwala mu mawulire n'abalala ne mbagaba agazisa kikulu nnyo atulaba bw'oba okola ekintu kyagazise n'abalala ate obatwale bakikole katuwumulemu tukomewo. Tukyagera mu maaso Josephat Segwe programu ekyenkya akati oli mu lugambo tulina omugenyi waffe ono yatandise dda kutunyonyola Aida Mugo ow'Eggomba mbadde mubuuza wano wetumuliddemu ti naye singa tewava mu kyalo olowooza wali badde otya? Singa ndi maama abaana 10 kubanga kyekisinga mu kyalo nti negwomanyi negwolaba nga muto nga mwana oba myaka nga 22 alina abaana okukusinga so nali badde maama w'abaana bangi n'omusajja gwe simanyi bamutamivu basimutamivu nalongo webale mama akunyongerera obulamu n'omukisa okujja mu kyalo okunzija mu kyalo. Kati olina abaana bameka? Ndi maama abaana abangi. Bangi bameka? Nina abaana ndi maama w'abaana abangi. Anti confusing obuzaabuza abantu kuba ogambye singa wadde tewava mu kyalo wali n'abaana nga 10 kati abantu ogambye sinabaweza kale nina abaana bangi naye abange sinaweza 10 bangi kale bw'oba tobaze tutwale 2 nina abaana kyomanya ndi maama owambazira tonate omulala wange ndi maama gwekyoba omanya abakyala temukyayagala kubala baana kuba muli babi Fauzia nakiboneka twatandise naye teyayogedde nga tubireka gwekyomanya ndi maama namwe temukyabala abaana tetukyabala baana kati munnange olwo otandika awo Geoffrey Lutaya na Irene babakutte ku mukono mutandise oyimba genda mu maaso tutandise okuyimba tuyimbye nyimbi akayimba bakayita ntwala kapulo kekalya twala gyoyagala omanyi ntwala oyagala wonna ntwala kalungi nnyo tuleeta nze nawe mwana ku mugongo sive woli
nabanga nawe konako wekali china nakuona anjoga wanyamba wanjala kubo kutuka jengenda nakuona narowe ruli china o omutima gwange togusulirira bambi ngukuwadde mutima mulungi nange kyensaba mpe ogugongo kuterekere china o eno love esuse love yono mwana love ya malaka baba enyo changa kaliro nenyo yechuja ono mwana bulungi bwesiwana kabebi sikini akaliko oboya kale kati Andrew olimba lolo osose balita batya ntwala ojja tufunirayo ntwala awo naye tuddeyo ebulwadda gomba ng'ovudde kabulasoke wakati w'emaddu ne kabulasoke ku byalo ebirungi ebyo by'eggomba wali osoma eggomba nali ntandika mu kibiina ki mu kirasi ki mu ssomero ki nali ntandise oba eba bebi eba P1 ffe tetwasomanga bebi bannange b'eggomba tuli uniiki sijjukira bingi nti nali muto nnyo kati oba nali P1 oba bebi kuba nali ntandika butandisi kati novire mu kibiina ki nali ntandika essomero ddono wali osoma muki tobirabira mangu okyali muto baliyita yali bulwadda RC kirabika yali yabakatuliki simanyi anti waliwo church waggulu bweyogera RC kitegeeza Roman Catholic CU kitegeeza Church of Uganda kati awo oliwa dini nali ntandikidde ni mukatoliki aho era abazadde bo bakutwali okay kati watuuka e Kampala ate n'ogattako okusoma nti ebyeri saabibala bingi nti nali ntandika butandisi nenzija mu kibuga nentandika okusoma awo waliwo essomero nga baliyita St Mark liri wano wakati wa Mbaraka ku Mubaraka wakati wa Mbaraka ne M Product Bakery kati awo wakati waliwo essomero nga baliyita St Mark naye lyavaawo awo natandikira okusoma essomero agasenguka ago kati genda maaso wenavaawo ningenda ku modern nayo yali awo ku Endis Corner ekyo ekikuba ekikirira essomero lyali awo nga baliyita modern yo yavaawo bekyali simanyi genda maaso nduddo yitamu eryo ekkubo kati simanyi oba likyaliwo then nenvaawo nengenda ekawanda Nakyesanja primary nensomerako Nakyesanja awo nga ngenza wakojja wange mama ngambye genda ogirobera wakojjaawo nenvaayo nenkomawo bwenakomawo nenzija ku Citizen Parents School eri awo nga ku Mubaraka eri awo nga ku Mubaraka eri awo ekyomanga ku Citizen nemmalira awo primary kakati tugenda mu bya secondary wetugenda mu bya secondary nensomerako ku awo secondary kale n'omalira ludda wakuva secondary mama nga wasomera mu nyingi primary zombadde gamba primary obadde ogamba primary nkutidde nyabo zetuuse naye gwe nga lwaki osomera mu nyingi lwaki nti olumu bufunda bwansawo okitegete nti time etuuka wano ne bongeza nga maama takyasobolawo nagamanyi tugende wali nayogedde ne headmaster tugende osomere wali kitegeera nti bufunda bwansawo mbeera ali mu kukulaba maama kati saawa eno kwali nnyo tukutumidde nnyo naalongo bannange tuvaayo ne tugenda mu secondary naye ataga primary togamazeeyo naye tugende mu secondary tugenda tulira ku Citizen kati katukole bwe tuti okumanya tusooke tuwummulemu we tudda osome olukalala lwa secondary otumazeeko ebyewugula Ntwala woyagala wonna ntwala tuli babiri munsi y'omukwano teri yatuvuganya mirabanga kawundo abalala mbalaba mwesulise wentwala
twala nzuno akayimba ako kalungi era nkagala abo tunala tusiibula ketujja tusiibula nako anti nange badde nsoma kono kubukedde papa waffe Sinyiru Kumulokale ne Bastorius papa tidole zamukwasa ate ojja soma ko labisi papa ali mu komera ne mukyalo wano bakomawo weekend nga amina dola zibuza ate ku poliisi kakati yes twakomya lingo tunyonyola amasomero ga primary amanja kanzunzu nakwata nga lwaki ddala okay kale tugende ga secondary nfunda ya nsawo nkiddamu yes wali wagambye nga ensawo sennungi munnange guma yakutwala gy'obodda as long as osoma kubali wabuuza nti lyali ddalu ng'olina eddalu lingi siddalu nali mwana mulungi era nga bwondaba naye embeera ya nsawo kati aga secondary tandika okulombojja secondary secondary senior one nasomerako ku Kololo High eyo ne wannema ng'effujjo lingi eriva mu ggwe eriva ku baana abali ku ssomero ne wannema maama wange n'anzijayo first term ne ŋŋenda ku ssomero lyali wano ku Ntebe Road bannange baliyita batya siryerabidde novaayo ndyerabidde nenvaayo negenda ku Vision College mu Kikajjo awo secondary saatabaala nnyo kati awo ne biba bitya ku Vision wennamalira bwenjo kugamba wennamalira secondary wennamalira emisomo nenvaayo entandika oyiriba sini ey'omukaaga oba ey'okuna kaakati awo oyiriba otya njiriba ntya alwo nalwo nga lugendo lwa lulala kuba ate olwo luwanvu nnyo lusinga obulamu bwonna okuva mu buto bifunze mu ddakiika entono ezibulayo tebifunzika katutandikire ku music biri tubireke biri baate programu ndala biwanvu weerabidde ebya music bye tubatandikiddeko nga Geoffrey Tayanairi namatuvuba bakwatako tuddaawo kuba we tuli biri biwanvu nnyo obulamu bw'okuyiriba bungi naawe kale tumira abantu gye wakoleranga nenkolerako wano kuba kyemmanyi olabika tubatunda ku bizigo olaba toli mweru genda mu maaso tebatunda ku bizigo buli atunda ebizigo aba mweru tolaba Sheri Matovu abula kubumbulukuka genda mu maaso kati ngenda bitunda nga byabaddugavu katumira gye wakolera bonna eyo gye wakolanga nayo bannange byonna gye nakolera mbatumiddeko mbagala bayimbi bannange mwenna mbaagala nnyo bwe tuli mu Kasilinga mwenna abali first grade production mbaagala nnyo temufaayo tukole tunoonye ssente family zaffe zibe bulungi naffe tube bulungi mbaagala nnyo abalabi ba Bukedde TV omwami Segoya neyanziza okunkyazaako amanya yeze Aida Mugo abadde tamumanyi genda ku YouTube yange subscribinga music empya gyali nina oluyimba olupya ne papa Misa Kisemakula baluyitonganirangako producer mbadde nsaba tusiibule n'olwo oluyimba baluyitonganirangako kati gwa akulembera programu oyagala yasiibula oyise n'oluyimba owambi kati nyabo kubanga nakubuuziza gyozokola gyozoyiribira kati osazewo programu ogiwumbewumbe kino kye bayita okuwamba obuyinza basebo ne bannyabo n'oluyimba olupya n'omwami Misa Kisemakula baluyitonganirangako genda ku YouTube teka Aida Mugo tekemu nganirangako ogenda laba oluyimba lulungi nyo kati naye omanyi nno oli muyayemba dde simanyi naye kati sokoleke Aida omulimu gw'ompoze kunoonyereza mirimu gyezokola gyonna gyoganye okwogera nze ngireete wano ku lugambo nyanjulira abantu kale nsigadde Josephat Segoya ovaako Bukedde